Edda basajja be bakolanga hit and run nga bwe bagamba okunjagala nkazi n'emu nkasuulewo naye guno omulembe essaawa abakazi be bazinamu ne basuulawo agamba gwe nnina okulya nnina omwana gwe ndabye nga yeepikira Mr. Kimuli amugambye mu komenti gwe njagala okuzinamu ate nnina okuzinamu oyagala toyagala wangi so kati tukola hit and run omuzinambuzi nyina omusuulawo naye baana mmwe lwaki olina effujjo lwaki olina effujjo mu mitwe egyo kati ata Phoebe mumwagaza kyo musajja mumuleke bannange ate bakadama tetwewummuza yenze njagalani njagalani gwe njagala okukolako hit and run just kulya mbuli kyokka oba ani ka aviata ako naye nga kazibuzibu ka Mr. Stubborn ako nako kandibakangungu then nani ka Derek.